Abaluganda amu nabe mikwano b'omugenzi Abel Dhaira nga beegattira mu kibiina kya Abel Dhaira Foundation bategese emisinde egy'okujjukira omugenzi nga gitumiddwa Abel Dhaira Marathon Run. Emisinde gino gigendereddwamu okusonda ensimbi ez'okuzimba ekijjukizo nga kibumbiddwa mu kifaananyi ky'omugenzi ku kisaawe ekyabbulwamu amannya ge ekya Abel Dhaira Stadium ewalukuba mu disitulikiti y'Ejjinja nga beetaaga mu bukadde 19. So nitugamba katutekewo emisinde egy'okwetooloola ebyalo gye tuyise Abel Dhaira Marathon egijja okuddukibwangawo buli mwaka. Buli Heroes Day fetulooza nti tujja kuba nga twegatta ku lwa muganda waffe ono ng'ekigendererwa mu kyo twagala kulaba nga munnabyamizannyo munnayuganda akolera ensi ye asiimibwa okusobola okulaba nga munnabyamizannyo asiimibwa okuwandisa kugenda mu maaso mu bitundu eby'enjawulo okuli Jinja ku ssomero lya Jinja SS gy'ali asomera n'ebitundu ebirala ng'ate mu Kampala Tick ziri ku Igwa Fero Petro Station okuliraana Paalamenti ng'okuwandisa kwa mutwalo gumu 5-3 ng'abaddusi bakuvuganya mu kilomita 5-10 nga June 9. Dhaira yali omukwasi wa ggoolo ya Uganda Cranes yafanga Machi 2-7 mu Iceland oluvannyuma lw'ebbanga ng'atawanyizibwa ekirwadde ekya kookolo.